Njagala ngenda kusoka playinga kano akapartusha sewungu mbalage birala kubanga bine bitu baganda ba NC ya fe uliriza njagala kubabuuza omanyi waliwo ekintu ekiteeketeeke kye munatanategeera kye ŋŋenda obbagamba wuliriza era mbabuulye mugenda kuva ku vidiyo nga mutegedde bye tubagamba bwe muteerwanako ne bwefuula abasiru ne batandika obbagamba nti maama w'oyo tomuvaako nnyoka eyakuzaala omutunuulire ng'ali mu bulumi mu kaseera akazibu wuliriza etandise etya wulira omukulu ono wulira omukulu ono wulira omukulu ono Abaganda simanye abasiruwaza abaganda bannayuganda simanye abasiruwaza muntu ki yali avudde n'avuma Ssaabasajja Kabaka Museveni abatuusizza ku mbeera nga n'ogamba nti Kabaka ajjanja bamulaba kuvuma njagala okutegeeza buli kintu kyonna kye tukola ekigenda okunyiiza bannayuganda tujja kikola wano mu Uganda bw'oyogera nti Museveni akoze kino Kabaka abantu muzuukuka bwe tugamba nti Museveni akoze kino Kyagulanyi Robert Center president waffe muzuukuka naye ggwe avaayo n'ogamba tusirike Patricia Ssewungu agamba nti zino ensonga tuzireke muwanga kivumbi gwe okulira Buganda caucus oli mu kwogera bino kankulaga bino muwanga kivumbi abaana bali kitalya aba Buganda bali makomera tovanga yo byogera wefudda yogera ku nsonga zino naye ng'ebibyo obimanyi njagala muwulirise bulungi kati vidiyo entuufu etandise egenda tandika etya bana Uganda nga sinagenda wala njagala muwulirise akantu kano ŋŋenda olwayo kwogera ebintu nga mu miransanafu babuuse ani abaloga Museveni agenda bafuga bwe mubanga ebintu mutandise birabanga abanyala tutandise tutya njagala muwulirize omukulu ono era lwe mujja okutegeera nti abayina muli mu ngalo ze abaloga abakunamira nammwe ne mwekunamira ekiro n'emisana wulira sana kano if you go to the palace of mutebi the palace of mutebi ntandise video nako lwalero ebyo Museveni yabyogera temubi commenting ako
musirika mayumba gamwe nemwebaka nemwebika waluwa lutalo olunene olubalagadde video etandise etya mujukira president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yateeka yo post bangi baayagala gikozesa ebyabwe ebigendererwa byabwe ne missioni zaabwe okufuna sente najja ne mbagamba waliwo abantu abakwata sente okulaba nga bakuba NUP okulaba nga bakuba National Unity Platform ekigwo mukwano gwange bebawa miliyoni etaano bebawa miliyoni ekumi Jennifer full figure n'akabondo kaabwe okubikola awo mwami gwe bayita Ibulake Mukasa yaweerezeddwa miliyoni bbiri okuteekayo obutambi obwo ne ba Ismail Chuli ttiimu zonna muziraba ez'abanyamulenge ziteekayo obutambi obwo ekigendera kiruluddawa bannayuganda abantu abamu tubeegendereze kubanga batuzze emabega tukimanyi ffe tuli baganda toyina kapasite gwe kugaana baganda kwogera ku nsonga za Buganda toyina kapasite gwavaayo n'ogamba musimanya Lumbuye kino Fred Lumbuye bw'abanga asirise wiikisi bbiri oba wiiki emu n'abeera nga agenze n'akola byakola ne tusigala nga bangi mutuzza ku diversions olw'obusente bwe baabawa tetugenda kusiriikirira nsonga za nsi yaffe mugenda kutiisa ab'omulembe gwa Chwa naye si guno njagala okubategeeza mwe mwenna full figure yabadde ssente era mugenda kulaba entalo befuule full figure baalumba befuule abaddiza full figure bino byonna biri funded by state era njagala okubategeeza essaawa zino wenjogerera okumanya missioni nnene ey'okuba Buganda nga baagala okuginafuya ne NUP njagala mulabe bulungi mbadde mbagamba ne muloza bya kusaaga muli mu diversions muli mu tubuzaabuza naye we are watching you njagala mbalageko wano kubanga mu mirasana bino si bya kusaaga guno si muzannyo sheyali nga message uliriza nazze wano olunaku lw'eggulo lwabadde lwaggulo yes uliriza omumulabo we bamuyita andamani daku mwane mama di nsereku wenjogere na bali mu UK baina meeting je batuddemu meeting ya batuddemu meeting yeno yono andamani daku ali UK ne mama di nsereku andamani daku ali UK ne mama di nsereku mloza bya kustwabi bagamba kati mwe mutunde si ya mwe olwobu sent oyo mama di nsereku ne andamani daku bali UK checha batuteyo bani abali mu meeting wenzija njagalo tunule Muhammad Nsereko yoyo ne Andaman bali UK ekigendo akyekirwa yoyo Muhammad Nsereko ne Andaman daku chechi batutte muna Uganda aina magesi ngobadde wetegereza bulungi ebigenda maso okuva kaluleka gwa abantu bangi bagezezzaako okudivertinga banna Uganda okuwajja kumulamwa era bangi baweereddwa ssente okumalawo National Unity Platform